Abantu bakyetikka emmere. Abantu abetikka emmere mulimu omuntu nga mwetisi. Nze eriyo mikwano gyange nawe tewamutumye oba tewategedde bwa gye yalaze, olabirawo ng'akwataganye n'ogaa gundi ova ku mukolo ki, okitegeera. Ate okusinziira kaveera kakutte kw'omanyira nti olwabadde lumbe, kuno kwabadde kukyala, eno yabadde embaga oba eno yadde reception. Wabaawo kati ennaku zino bu foil, ebaayo abakwata foil ng'omanya we yabadde agenze. Ha, okusinza ku package eyo alina okuba ndowooza kwadde kukyala. Ne bayuzayuza, nange mpaako, nange mpaako, nange, okitegeera. Kati bw'olaba nga yapaakinze mu buno bwennyininyini bwe bapaakinga mu obubakuli obulungi batunda mu supermarkets obulungi, ng'omanya ono yabadde luddawa, eno yadde birthday, nereka yadde maka ga muntu, n'osinziira ku ekyo. Naye abantu abamu tebakyagala kuba nti bapaakinga, abalala emmere afaafaagana nayo paka lweggwawo. Kati waliwo omusajja ndozambi yatuuka ku mukolo byo ne bigaana nga esowani teriiwa, esowani ngalawo egenda museeza, n'afuna kataasa. Nga bamaze, okitegeera, nafuna akataasa ate nga bamaze okukanaabiranaabiramu engalo, kuba bwebwe bamala obunaabiranamu. Aye kati labayo, olwo lwali lumbe oba kufiirwa. Kati bwe bamala mu butaasa bwe banaabiranaabiramu engalo, mubaamu abazze okuva e Kampala nga obukokoliko bwonna buli omwo. Mubaamu abantu nga just alina bizibu bye mu ngalo, ng'engalo nkyafu, nebayo bano abeekuttekutteko, bano baŋŋenze kufuka tanaabye mu ngalo, okitegeera, ŋŋenzeko mulonko tanaabye engalo, n'anaabira mu kataasa k'abantu. Bano abako abako abalungi ati babeera n'obutenti bwabwe. N'abafuna wuzu bamaliriza, ndeka asaga agenda yeyo, bamaliriza ano baada musozi najja naye n'anaabiramuko omu mu ngalo. Kale kwegamba teebereza obukokoliko bwonna obw'obutaasa, okitegeera, kuba kano teyayise nako akasanze ku lumbe. Akasanza kati asooka n'alyako eno eyawakati, eno endala eno esigadde eno enajja n'akomba ebbali, aba ayina okugiddira ng'amaze okukkuta, aba takyabiwulira nnyo, okitegeera. Naye nteebereza kati ate awo omanyi nti bakunyula byayi n'ayisaamu, akunyula byayi n'ayisayisamu ebbali. Kati abalina obusavusavu mu ngalo, omanyi obutaasa bukwatira, eh? So no nambeera naye obutaasa bukwatira ku bbali, era bwoba tokalongoseza, si ke ka plastic, tekalinga bbumba nti onooyisamu ne katukula. Plastic okumwoza n'atukula. Kati abanaabiddemu obuntuntu bano bantambulere, emmere eyo kyamasavu bannange, mmaliriza n'anaabiramu. Kati ono yasaba musajja atundooza esowani zikoze eki ziwe. Ya Rabbi, ennaku eno mbi, nze kambabuulire, ennaku mbi, ennaku mbi. Aba yavudde gye yavudde tannalya ku mmere. Ate nze kye nayiga, oba ogenda ku mukolo, okusigala ng'okyalina ekitiibwa, tambula ng'oliddemuko ku mmere, okitegeera. Kyova nze mba n'obuntuntu mu mmotoka, olyalyako nga tonnagenda wantu, otuuka ntu enjala neekuluma n'oswala. Nze enjala wennuma empisa bubi, mba sikyategeera ekibaawo kyendya. Nze abambeera okumpi bakimanyi, enjala yange ennumye siwazambu ate njagala mmere ya gundi gyenjoya, nedda. Enjala eba ennuma, waliwo bumpwankimpwanki kyendya. Otuuka wali n'otugubala, abantu babuuza, bujje tumulaba atunulabula noba kiki, njala. Lyangako nga tonnatambula, kiba kya buvunaanyizibwa. Tuba tukyali awo, abo nga mbatadde ku bbali. Mu vidiyo nno nina obuwero obwolwaleero, nsooke nakamwana, nsooke nakaliwa, mpayawo kumpayo ka vidiyo bungi bwe nnina. Waliwo akomwana kale. Okay, omusajja wuuno nga bwomulaba abo, eno nno technique bayindi batera ogikozesa, engeri y'okusalamu ennyama. Bino bye mugenda ku butcher, bano abawoza omanyi nga